Thank you. Thank you. Oh, number 10 was my question. That's good. Jazzy? Edgar, will you be the coach of the 3SI team? But some is a general football management, era naiga bingi nyo manyi nti tugenda ne tulowooza nti oba omanyi naye buli lw'ojja mu mikutu nga gino oba mu seminars nga zino ofuna bingi by'oyigayo. UEFA nje manyi nti eina eruddemu mu kino ekintu, so eina programs nyingi era nesunze nnyo okubanga manyi nti ngenda kuyiga kubanga bano bakugu mu kintu kye bakola ate okulaba nti bazze ne bakolayo kosi nga y'abakyala. Abakyala twetaaga nnyo okusitula naddala mu mpiira kubanga bangi tebaguliimu, so bagezaako okusikiriza abakyala okujja mu mupiira. Naye ebintu nga bino otujja ne batusomesa ne tuyiga bijja tuyamba nnyo kubanga otujja kubanga tusobola okumanya nti bino bye tulina okukola, titwetya, tusobola okuvaayo, tusobola okuweereza omupiira. So tumaze ebbanga nga tulina enkolagana ne UEFA mu program gye bayita UEFA Assist. Tukolaganye ne mu mupiira gw'abasajja ne mu bintu ebirala, naye ku luno assistance eno twagisaba specifically ng'eri omupiira gw'abakyala, naddala abakyala okubaleeta mu bukulembeze n'okusalirawo omupiira. Nti executive yange ne assembly nga tuli mu Adjumani 2019 twakirengera ne tulowooza nti kyetaagisa ne tukyusa ssemateeka waffe era mubadde mu kiraba nti twayongerako ku bakyala abantu 88 abasalirawo omupiira mu Uganda mwali temuli bakyala bamala, nabwe twogerera twayongera ku nnamba. Ate ne mu administration mufufa tubale tugezaako okukola recruitment ng'abakazi abakyala tubawadde obuvunaanyizibwa bw'amaanyi ne ku bifo ebyawaggulu. Nze ndowooza nti bino bye bireetedde omupiira gw'abakyala, fenna tujja kikkiriza nti wabaddewo enkyukakyuka mu ngeri gye gukulaakulanye mu ggwanga lino. So workshop eno tusuubira nti egenda kwongera okubangula abo abali mu bifo ebyobukulembeze muzannyo gwonna. Kino si kya mupiira gw'abakyala wabula abakyala abali mu muzannyo, ojja kusangayo basiiyo ba maklabu, ojja kusangayo n'abakulembeze mu bifo eby'enjawulo.